ate njago bagamba tewali tteeka lyemugamba nti kakati tugende tusome ka clause akagamba charged offense evicting. No, offense eziva muli eziri mateeka president yagamba in accordance with the law ziri zitya aveeri gwoli ku kibanja bulidde oli ow'ekyapa aveeri nakuyingirira wooli, that is already trespass, so charge him with trespass. Aze n'amenyamenya amayumba gammwe, that is malicious damage to property, charge him with malicious damage to property. Ate ukyetaaga ki evidence weeri oba abantu tebazze nga batya mujje nga mutuule we bali nga bwe bakomyewo kati bakole statement. Abasajja bakwatibwe, twakwata ssebo, twakwata juzi kaawa, musajja mugagga nnyo eryebulisa, twamukwata n'amawulire gonna ne gamulaga mu kooti, essimu zaakubwa okuva wonna abalowooza nti banene, ne tugamba nti nedda alina okugenda mu kaguli asibwe ne balabulwanga akwatiddwa. Ekyo kye kirina okukolebwa n'abantu amanya ngeerabidde bagogedde basibwe. This was a presidential directive, forceful entry. This president wana alia kyoloko kya kinene yagamba nti ekibanja kiba kibanja kyo. Constitutional article 237 sub article 8 egamba nti oba olina kyapa kya mailo, oba olina kyapa kya liizi, oba olina kyapa kya freehold, kuliko owekibanja alina security of occupancy. Constitution tegamba nti n'owekyapa alina right of occupancy, egamba wa kibanja, kwegamba kikyo. Oli okukiyingira nga tomukkiriza is forceful entry. Sebo DPC eyo nayo charge. You can get these people. President agamba na kile kira assisted by government to go back to Bibanja. Ekyo kintu kye tukoze wano. Wipo ali wano, IRC5, DPC, deputy wano, sajja akola nnyo buli kiseera. Kati ndabanga gwenda wabulu naku, because tuwa simulabu. Kwesebo ndowooza obeera mu ofisi yawe buli kiseera. President yagamba abo bonna abagobwa badizibweyo gavumenti bwagamba gavumenti abagamba kyebegamba RDC, DPC, DSO, what, LC1, LC5 bonna gavumenti ezeeyo abantu abo era kyemudde muddawo. Kyenava ngenda twali senga special assistant special duties Fiona Senga abaddewo akugambye nti bwe yakuba essimu twali tutudde nga tukola ekiwandiiko ekinaleeta emundu ezisingako okukuuma abantu ba Museveni. Era mwena temuli wamu akutya konna. Emundu ezisingayo gye ziri. Eno batekoze nga tuddayo ssebo Saabalwanyi. Eno tekola nga tuwendera. Bwe baga nga tuddayo ssebo tuwe ekisingako nga naye akituba ajja tuba na kiri kya digito kiri. Watukobeereza. Kakati ono abadde abagoba nga tewalina court order. Kakati president nga 28 2022 yagamba era agamba nti akozesa obuyinza bwe buno article 91 eya constitution n'agamba no eviction should be allowed to take place where there is a court order in a district without the consent and direct observation of the district security committee chaired by the resident district commissioner of RDC of RC and direct consultation with the Minister of Lands. Kati ono agobye nga tewali bantu era bajja kukwatibwa nga batekewo bagabi. Naye oli bw'abanga yagenze mu kooti n'awaayo obusente n'afuna order. Order eyo president yagamba nga 22 nga 28 February nti order eyo tejja kukola okujjako ng'ereeteddwa ewa RDC n'akyalinga district security committee
ne minisita wa lands ali n'oluko erowoozebwako juzi waliwo eyavudde oba yavudde hoimeno oba yavudde wa simanyi bulungi yavudde naye muno omusabulijo numu is a captain oba a colonel, retired colonel. Waliwo nagati nze ekyange kyakuba abantu baali bangi nnyo mu office nange nemba nyingira nembaga nti mwe mujja abangi wano nze siikole mirimu kati ono kano najja ne order ye n'agamba nti twawandika dda wano nti okiriyaringe order yange tuinvikitinga abantu kakati simanyi yaŋŋamba nti oba emyezi meka egiyise kakati nzize ekyange kyangu nnyo for you to clear neŋŋamba nti gwakula otya siri wano kukiriyaringa ndi wano kugaana eviction court order bwejja nina okulaba nti court order eyo egoberedde constitution kubanga article 1 eya constitution egamba nti ekintu kyonna ekikontana ne constitution ebe order libetteeka terituukirira liba invalid null and void kati article 237 sub article 8 egamba nti mulina obwannannyini ku mataka obwenkomeredde kakati kooti bweyisa order egoba abantu order yeba ekontanye na constitution n'olwekyo nze sijja giyisa era nja kuddayo mpandiikire RGC nti tewali order erijja ng'egoba abantu erikkirizibwa tewali kale bwebanga order ya kooti ate temugamba nti nno mpisizaamu kooti amaaso nedda kooti etuule ekole ogwawayo function namwe ba poliisi gyalo bategeeza function ya execution mugenda ne mukankana olufe ate order tugirina wano order ne mukankana we shall be smanyani contempt of court no execution of a court order is a function of their executive court ekoze ebyayo ne document efulumye kyobola nti court order wali wansi waliwo akagamba nti bwebanga tekoda mu nnaku zino ogizaayo mu kooti n'olaga n'ensonga lwaki kuba tuyinza okugaana bw'omala kooti gasabye order eyo ejja mu gavumenti mu ministry ya internal affairs police egwa wani mu internal affairs prisons security and kagamba kooti ebyayo biwedde kati ffe bwe tugaana tuba tugaanyi temukankananga mmwe nga mugamba nti nomulabye every ministry order or agency are bound and must comply with the presidential directive without any question, or else they would amount to insubordination or usurpation of presidential powers. Kwegamba court order has the force of law. Obanga court order egambye nti muzeeyo abantu n'ogaana okubazaayo kati you are usurping presidential what powers. Oze ekyo kibazi ekyo mbadde nkibuulira bano ba leaders kubanga babadde tebakimanyi. Presidential powers have got a force of law. No ekyo kye naleeta wano, it was not my order, I was reiterating it. Ate nga by the way kooti egamba constitution yaffe egamba nti president bw'agamba nti kino kikolebwe minisita we n'akikola abanga president yakikoze. N'ekyo bwe nawa order mu writing it was the presidential order era kakati president Museveni yabazizza ku ttaka abeewo.